Okubeera mu kibiina ekiyigiriza okufumba y'engeri gy'oyinza okugaziyamu obwongo bw'obuwamu n'okuyiga obukodyo obupya. Mbalamusizza nnyo mu pulogulaamu yaffe okufumba. Wiiki ewedde twabaleetera Chef Frank ng'atuyigiriza engeri gy'otandikamu wamu n'okufumba omugaati gw'omunnyo ne supu. Okufumba wiiki eno nga bwe twabasuubiza, tubaleetedde Chef Caesar Kasozi. Tula oyige. Tubaniriza abalabi baffe eno eprogramu yaffe okufumba ng'ebeerawo buli lwa Sande ku ssaawa 6 n'ekitundu wano ku Bukedde TV, ng'era nze omuweereza wammwe olwaleero, nze Chef Caesar Kasozi nga nsangibwa Kabalagala opposite ne Shell. Ekifo kyaffe kino kiyigiriza ebyokufumba, era olwaleero tugenda kubayigiriza okufumba dishes ez'enjawulo. Tugenda kukola pasta Alfredo oba penne pasta Alfredo, yono penne. Tufumbe n'ebika by'omuceere eby'enjawulo. Era musaawa eno jjayo penne, jjayo olupapula, osobole okuwandiika ebintu bino nga bw'oyiga. Pasta Alfredo tugenda kukozesa. Pasta zino ziyitibwa penne. Tugenda kukozesa chicken breast nga bw'ogiraba wano. Tugenda kukozesa coconut milk, gano mata gava mu coconuts. Tugenda kukozesa amata aga bulijjo. Amata gano tugenda gakozesa nga tukola white sauce. Tugenda kukozesa some flour, one flour, this is corn flour, mulungi nyali refined, talinga flour ono omulala wa bulijjo, mulungi nnyo okufumbisa. Tugenda kozesa herbs, tugenda kozesa basil, mulungi nnyo. Tugenda kozesa some butter, tugenda kozesa garlic, ali chopped, fresh ginger, chopped, tugenda kozesa ne chopped onions. Tugenda kutandika okufumba kwaffe, abalabi baffe, tugenda kutandika ne white sauce. White sauce oyo twetaaga okusooka okusiika vegetables zaffe zino nga bwe muziraba, which are herbs, these are herbs. Era katuteekeko omuliro wano. Kati nga tukola white sauce waffe, tusooka ku melting butter mu pan ng'awerako. Tumu breaking amuko asobole oku melting mangu, ate ku burning. At this stage tuzaako garlic. Nga bwe nabagambako emabega nti garlic bw'oba oyagala awoomesa emmere, gw'osoosa mu frying pan oba mu sefuliya gw'osiika, yeeno making sure nti ayidde bulungi, wabwe atajja awunya mu kamwa. So bwe tusookesezaamu obubata waffe, abalabi baffe, tugenda kukola white sauce wano. White sauce oyo gwe tugenda okweyambisa okukola pasta, penne pasta Alfredo. Penne pasta Alfredo ye dish ebirimu enkoko, mulimu white sauce, some cream gwe tugenda okukozesa wa coconut milk, era ng'eri enhanced ne herbs nga bw'olaba garlic, ntangawuzi. Kati kyetuzzaako ntangawuzi, galiki waffe amaze okujja, tubisiika wamu akawoowo kayitirivu nnyo. Nga bwe nabagamba nti galiki kasitajja, omuntu yenna aba ali around amanya nti wano bafumba. Buli lw'olifumba emmere n'oba nga abagirya oba abali around yo nga tebawulya akawoowo konna, omanyanga nti by'ofumbye tebigenda kuwoma. Tangawuzi yaffe wedde. Twongerako obutungulu
tulusika wamu nentanga uzi negaliki bye twasosezamu buli kimu kigenda mu at a stage at a certain stage tobikwata mulundi umu byonna n'obiyiwamu bw'oba oyagala emmere yeewoome so bw'oba ofumba beera n'obugumiikiriza ekitegeeza nti olina okwepreparinga before okusobola okufumba emmere ennungi oyinza okulaba ng'amala obudde naye bino bye kino kye kigenda okuvaamu okuwoomesa emmere yaffe obutungulu nga bujja tuzzaako fla tuzzaako corn flour fe weegendereza okukozesa ng'oteekamu fula ono bw'oteekamu omungi agenda kukusaba okuteekamu amata mangi so kisinziira ku bantu b'ofumbira bwoba tofumbira abantu bangi nnyo nga weetaaga akasoosi katono olina okumakinga sure nti ne fula oteekamu mutono kaiwantaddemu obugiiko obusatu bumala ne teaspoons bwe tukozesezza tuzzaako amata oyiwamu mpola mpola bw'olaba thickness gyeweetaaga paka lw'otuuka ku bukwafu bwe weetaaga obwa soosi naki talina kuba nga bukwafu nnyo at this stage omuliro ogukendeeza kubanga amata gabaaninga mangu nga gali ne fula so olina okuba ng'ofumbira kaliro katono nnyo tuyita simayi tuli mukola white sauce tugenda okuteeka mu pasta alfredo tugenda kweyambisa pasta zebayita penne so dish yaffe genakola kubanga eyitibwa penne pasta alfredo tuli mukufumbira ku muliro omutono ennyo omufumbi kyayita okusimalinga tuli mukusimalinga white sauce waffe such that kitabaninga kuba singa biba nga bisiiridde ate kawoowo akajjamu kaba kakyali kalungi twagala enva zaffe zibe nga ziwunya bulungi nga talimu butungulu galiki ntangawuuzi byonna bye twataddemu tetubyetaaga mu adi stage ketugenda bisengejja era kiba very important okubanga byofumba manyi kyoyagala okukola kyennyini wakati tugambye white sauce at this stage omulaba nti tali white tali entirely white lwa nsonga nti mulimu obutungulu mulimu obutungulu mulimu garlic mulimu entangawuuzi tukozesa stainless steel sieve akasengejja akawaya obuwayawaya aka stainless kote kajja ku bintu ebyokya tetukozesa ka plastic tumusengejja bulungi nga tweyambisa waya whisk oba hand whisk eno gye nkute mu ngalo soso oyo tali complete temuli munyu temuli tetunamu spicing up nga bwe tumwetaaga kyekitegeeza tukyamufumba tukyayongera omufumba abeere mulungi ddala ddala nitulyoka tuzzaako coconut milk coconut milk yono agenda kutuleetera flavor eyenjawulo mu soosi waffe coconut milk ge mata agava mu binazi gabeerayo mu supermarket osobola okugagula bw'oba togafunye osobola okukozesa coconut powder n'omumeltinga kozesa waya whisky asobole omukuba obulungi abalabi baffe tukozeseza cornflour okola soosi ono cornflour yo ekirungi ekimuliko nti ali refined ava mu corns flour mulungi nnyo okusinga ku
baking flour kwe tukozesa bulijjo ono corn flour yasulamu baking saye mejali wafumbisa bulungi nnyo mukola sauces thickeninga sauces naye bw'oba tomulina osobola okukozesa flour wa bulijjo naye akola white sauce. So at this stage tweetaaga okuspicing up sauce waffe white sauce waffe tugenda kuteekamuko some bit of white pepper. White pepper aba kamulali naye tuteekamu katono just kufuna ka test. Tugenda kuteekamu some salt ng'enva zonna zirina okuba nga zirimu omunya salt very little kubanga jukira tugenda kufumba pasta nga zirimu omunyo macaroni waffe kuba pasta penne pasta agenda kubaamu omunyo tumehiashwante tutadde munyo mungi tulimumufumbira kaliro katono nnyo nnyo. Mu kaseera kano katugende mu kuwummulako